nyo, nyo, nyo nyini dara, mprogram ya fe, ekitiwa chamaka, elane nkweba za gwe, mnanga alie rudeyo, okukuma makago, ngategono onese, ateno oyo, atanaba kugafuna, agumikiriza pakarana gafuna mbutufu wago, nawe mnange nkweba za, elane kusavira, ntimukama akuwo mkisa, ama kama runje solo kugafuna, obamu mvubu kama lenzi, obamu ana wago wala. Tubagaliza maka amalungi akwani diza programu eno nze Mukasa Christine Senga Namatofu wendi nyo oba mama Namatofu wendi mchitiba kya maka wano ngabuli jo twabagamba nti fe mchitiba kya maka tuchaza kubanga amagezi emitwe mingi giyambako nituvamu n'omulamwa era emabega eyo natuse tukyaza tukyaza bannaffe ne batuwa ebirowoozo ebyenjawulo naye nga byonna bikuba goleji kuzimba maka galeme kumenyeka kaakati mu bagenyi betukyaza bangi mbebaza nti mwebale kujjumbira butakoowa obutatukoowa butukuba obusimu nemwanukula nemujja nemudduukirira mwebale okutuzimbirako amaka kaakati nga bulijjo nabasuubiza nabaleka muloko nakyaza bahajjati wano bakyala abo ne batubuulira ebigambo bingi okuyiga tekuggwayo mukwano gwange tokowanga okuyiga era omuntu yenna okugyako ng'ofudde naye nga tonnafa ne bw'okootakoota okusoma tekukola ki tekuggwayo ate toyinza kukoowa n'ogamba nti nze bye nnasoma bimmala buli kaseera ofunayo ekipya kati aba heritage bannanga tebatuleetera bino oba gw'oli kiri kiti eruddeeyo naye neebaza abankubidde amasimu ne basaba bamaama bano bahajjati bakomewo bongere ate okusima ebigambo ebyo bye baleeta abamu tubadde tetubiwuliranga nako naye mwebala okuwuliriza mwebala okubyagala kakati kansooke mbabawe bamaama bahajjati batuuse nabo tebalitumiddwa mwana bagee katugende tuyambe eggwanga kuba bo bakyewa bakkiriza basooke babalamuseeko katono ate oluvannyuma tugende mu maaso tulabe entanda ki gye batuleetedde olwaleero bamaama nsanyusa okubalaba basenga bamaama bannange mwebale kujja tubaaniriza nnyo mu puroguraamu ekitiibwa ky'amaka bannange mwebale kujja mwebale kwagala maka ga Uganda ate mwebalekezi tuli bamaama ye bannange twagala amaka amalungi kati tujjiramu ddala olumbugwo olwo lwonna tulusemeyo tulabe ng'amaka gattira bulungi kati gakyamera muddo tegakyameramu mitunsi gya lumbugwo kansookere ku maama oli asembyeyo ababuuze kubatulaba ate oluvannyuma tulabe ekiddirira أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أبا تلعب النقل والليلو نيرة تقوميو وبولياو تونجرزيو تواكما وكفالولي ناتي تويونجري مماسون غاتولي كتيتي باتي أماكا أما نياغانجي نزيرو كايانا الووزا دي مجالا مسومسا مكاني University Business School أتينغا دي PhD student سيكو ماكويجو ndi researcher mu ddagala lya fe ebyobusamiza oba Arabic medicine ndikozeemu emyaka egiwera nga ndinoonyerezaako sikoma ku ekyo ndi musomesa ku Heritage Family Center nkolanga mwoyo gwa famire era bw'oggyeyo n'obuuza mwoyo gwa famire oba oyogera nange butereevu bwetyo bwe ntambula waluddawo ate maama ajati webali okusiiba alhamdulillah Rajat mwebale okisiibo mwanne. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Amanya Saidat Kibirige nga mpanga lya Namugongo eyo ndi mukyala muzadde ndi mukyala alera abaana mu buli ngeri yonna oba bakula dda oba bakakuzaala nsobola okulera ne bw'oba wakyama era ne nkutereeza mu ngeri yonna era nga nvudde mu kitongole ekiyitibwa Heritage Family Center nga mu Heritage Family Center mulimu emirimu mingi gye tukolamu nga okuyigiriza abantu okufumba senga oyinza okuba ng'oli mukyala mukulu naye nga weemanyirira kufumba lumonde onoomusalasala n'oteeka wali ate guno omulembe gwakyuka dda biri bye twafumbanga magera abantu byabavaako dda
bagala bintu biri ku mulembe chocho ogamba magera chibamanyi ne magera chibamanyi twaso tange bijanjalo senga nabiteeka mu entula ne muuta atene binyuma atene binyuma ata mwaka tunguru ne katyo mwaka tunguma noteeka mu munyola amazi olwaye ngo chikambo mwana wale ne katenga jajjange boteeka mu munyumba ayo yenga bateeka mu munyu bajuga anti mwagala muntu azafezija kujja mu mmoko yenga bateeka mu munyu manenga batulise bitali mu heritage tuyigiza abantu oku baking cakes okuyo omwami no mukolya yo buntu obutali buli mungano nenga simugati kugamba no kulyanga obulyanga kyolya kicho obo manyi kufumba kaunga ngabao kalya tukakuyigiza engeri joka kyusa mu senga ngabona kutofumba chi kabulijjo kali mwefumba ngamme mpitilivu akaunga kukola bakakatusa kyusa ngo sura bali kyusa kyusa ate bomala echo nitukuyigizwa okukamula akatunda akali organic Nenate haja tu. Afami nga bagala katunda. Ako kenyini ako. Na ye nga katunda sika lunji makeyo takateredde bunange baje senga. Baje tukabayigirize. Heritage omo. Omanye baje kubayamba. Erina pate yobujanjabi. Omchia nobera wakao nga tolwaza mwami wo. Eranga naye agamba sigenda kulya walala. Nze mchala nge yamanyi byendya. Mwatu nalwa nali awala nalwa. Nalwala. Kandi nali debi mere mere. Kati ingalwa yono uteba za basila mbali mkusiva Omwami no gweno genda katale wali no gulo butunda no kamula bukamuzi no muwa nebu muketa So buwoka nywede wafe tekasobola kuketa Atera mu heritage ngandi mama Chikulu Mama lira abana Kakati ogambi mbo tereza abana Oba muto oba mkulu Oba tereza mumbelaji Yobula mugu abwe wenda vika Oba mudoza. Omanyi obwongo buno bugenda na byakulya omuntu okubeera ng'obwongo bwe buli sharp. Okulya kati kutereeza mu kulya ne gamba nti mwanange tuwandiridde lumondo ono bw'oti mulye ng'omukoze bw'oti. Oba nva omuntu n'omugamba nti enva zino endiirwa zikola bwe ziti ku bwongo bw'omwana. Nokuigiza abakyala waliwo abakyala alla be yagerera ne bavaamu abaana ne bababikka kati nga tamanyi ngeri ya kumulabirira naye nga buli amutuukako bw'ati alaba nti babikka mubikke jangu eno ewaffe tujja kusomesa engeri ogenda okuliisaamu omwana oyo alame kufaana n'abo abaana be bayogera be babikka tekaakula kati ate kubakuze oyinza okubeera n'abaana waka nga bw'omugamba ekitakikola ki Tachiwulira oluusi nga gwe nkwata y'ebigambo byo yekola ki yembi kati ate n'omuleeta ewaffe ne tumugamba ebigambo byaffe n'akola ki n'abitegeera kati ate ono akuze ali mu myaka gyaffe omukyala oyo azaala abo abaana jangu tukujigirize abaana babalera batya abaana tebakyabalundanga nte nti babakuba miggo omwana oyogera naye n'omuwa obudde bwe n'ategeera ky'omugamba naye kasita omugirayo omuggo Kale wadde baga nti sula omuggo oyo nono omwana. Ebyo byaliwo ate ku mulembe gwaffe kati ate bw'omuteekako omuggo oyo noona mwonoono. So y'ensonga bw'ekyo. Kakati ekitegeeza. Katwekoneyo katono tulyoke tugende ku mulamwa gw'olwaleero. Senga aliwo yatugamba ekikulu muli balusajja okunoonyerezaako nti abantu Naddala omwami n'agamba nti walanga omwami wayumbayumba nnyo ki Yesu nsasonsa mukambwe kambwe soko tunulire sayizi ye mbu abamu abeera asidi nga mungi mu mubiri kati ng'olina ebyokulya by'olina okumuwa nakakana nga tomuzeemu na kigambo ebyokulya gy'ebiri ebyo ate nga tetukoma ku byakulya byokka tulina points zetumumesaajinga nakakanya obusungu nakakanya obuyombi nakendeza ne asidi Omubiri gwaffe mu bulamu gulina okubanga n'ebintu bisatu bino wammanga. Asidi ayina okubeeramu, alkaline ayina okubeeramu, then mulina okubeeramu ne ani? Ani? Sukaali. Mulina okubeeramu ekyokusatu kyerabidde bwerabizibwa wano, kivudde buvi mu mutwe. Birina okubeera bisatu. Ebintu ebyo birina okubanga bibalansinga byonna. Asidi zirina okubanga zibalansinga?
alkaline eno kubanga balancing kati alkaline uyo buli lwata balancing mpagena kula la sukari yake mula chindi aba sukari atuka na kula chinagwiri buli naziri mwaji alkaline aba munji kati tukuyigiriza bichi byoli nokulya obiryotya obirya di kati waba acid era tukuyigiriza okubalancing acid mu mubiri we walu okunwala ebintu nga alusaz kuba alusaz ezo bwezikulu maziva ku acid tinga munji ate olumuno gata mu bintu kati nga bonala banti singa omuntu omulirizo omulungi ali yatulaba nze mu research gwenkola tosobola gata sukari n'omuteeka mu butundu obutunda bwe nyini ng'obukamu de buli mu acid kati ate bwogata mu sukari sukari ali mulayi kati bwobigatayo combination ogenda kulwala n'owo omwami ate ayina acid mungi oleda ayina acid mungi kati bwe tukugamba bino ebintu mubiri gwe birina okubanga bibalansinga ekyo kola ki omubiri gulina okubanga gulina tegulimu bbugumu lingi tegulimu ki ate buli kimu tukirina mu mubiri gwaffe tulina kibayita pressure eyina okubanga ebalansinga ne tubeera ne kibayita sukaali alina okubanga abalansinga ne tubeera ne kibayita cells zirina okubanga nazo nga si nyingi nga ziri just awo nga zimala bumazi era buli lwe kiyitirira ng'olwala kabubeere buwuka buno bwennyini kyokula ki omuzungu ajja kugamba ngenda kugema naye gwe bw'aba akugema akugemesa buwuka oba okitegeera kati kitegeeza ti omuntu oyo obuka buli obulimu obungi singa oba ogenze ludda lumu lwokka lwokka ojja funa obulwadde so oyina okubanga weegendereza byolya obiridde otya obikoze otya nga ggwe omuntu nyama yokka yempomera sisobola nakulya binyeebwa ntandikira kati abantu katulaba abantu balina endowooza eri nti abantu abali ebijanjaalo bwe basinga okuba aba wansi naye ng'ate ebijanjaalo ebyo abantu bakaaba embuto kino tebafuluma simanyi bikoze bitya ebijanjaalo ebyo ebimu ku mmere mukama gye yatusinze etuyamba okufuluma erimu ebirungi bingi kyokulaba ki bw'oba ogenze mu ddwaliro gyebiri abalwadde babawa bijanjaalo nga birimu omuddwaliro bw'ogenda mu makomera bijanjaalo bw'ogenda ku ssomero bijanjaalo kati bw'oba otunaniba n'abantu abakola omuwongo ogw'abaana bakozesanga bataddemu ebijanjaalo kati ne tulabanga ye omuntu ate bw'aba akiraba owa bulijjo alabanga ebijanjaalo omuntu abiridde abeera wawankati oba okiraba oli n'agamba mujanjaalo naye nga tamanyi kyayogerako kati ffe ekyenkizo kye tulina kweta ekifamily center nti bwojja tukusomesa endya ne tukusomesa biki ebikuyamba mu mubiri gwo gubalansinge oleme kubanga olwala kakati nno eye heritage center family heritage center gy'owulidde be bakyala bano gye bava byebyo ebimu services oba emirimu gye bakola ki gye bakola gye batuweereza okuyamba eggwanga onookisangawa mu bufumbo gyekiri mu famire gyekiri mu baana gwe obulamu bwo nga ggwe byonna gyebiri okwatibwako naye tubadde twekonyeyo okulandululako okumanya babeera n'abaana senga bagambe abo babeera n'abaana balina enviiri nga bw'oziraba kyombadde njagala okubuuza senga oyo nga mugamba nti ondabayo obwana nga buziŋŋamye oluusi aba atambula era nga kinene bulungi naye ng'omuntu tamanyi nti obunene omwana bwagezze bwa bulwadde olangabalanga te banene kakati n'atandika okukulukuta muno bwe muti enviiri muno bwe muti n'ogamba nti enviiri zoyo nabwezi temunaye zamunyerere ate ng'omwana oyo oluviiri olwo lubaako oluntu olumasamasa kakati jangu mweriteki tukubuulire mwabaganda mwagambanga okubolola omwana okubolola okubolola kati ojangu tukuyigirize bakola omwana wo kwegamba oleme kugamba muliwanawo oyinza okujibwa ne sitaani ku mutima noga nti ndozalwaloga omwana wange era bamuloga naye ngaolusi amabeere go tigalimu kiriisa n'amabeere bagambe abatawana n'amabeere bajje bayambibwe nga bagafune bagafune bayonsa abaana nga matamwegala ate nenyonsa yakakati abantu balina engeri gyateekayo omwana bwati nga gwewooli otuddeawo n'ateekawo olugalo luno omwana bwayonka ebbeere nga tatuuka ku bbeere ng'akaaba ng'aligaana ngagani omwana amabeere yagagaana kati eyo hajja tetujja kgendayo olulala kubanga bingi kuyonsa baana kubakugira abazinganyi abakoze batya osanga n'abaana n'obwongo mu buzimba omwana n'abamugati n'asaza eyo yonna tujja kutuukayo ebyo byonna ojja kubisanga wano
Heritage Family Center mbachala bantu bahaja tiba nobe nyini bebogera bituta uliranga kati nga tubiulia nene tutafayo neka kati kajifokee misomo kakati mnango kujukiza kakatoni bahaja tiba batule chila ulingo mtoku gamba tuwachi tufumbirwa uva tuwasa echibuzo wechito bechari wachi tufumbirwa wachi tuwasa kwa zi answer ya lichi kuwana mabanja kakati oba mkwano gwange program wajulia wate wajulia wafiwa na yenga wano ku Star TV tukuletera ebintu bingi ebinayamba obulamu gwobadde okimanyi nti okuwasa oba okufumbirwa omubutuufu oba owonya amabanja oba owonya ebbanja kati ate senga oli ajja kugamba kangende nfumbirwa Matia, nze nno kakati gulesefulia ntandika okufumbirwa mpona amabanja naye ajja kubeera tawonye ebbanja kubanga obufumbo bwagenzeemu si bwa Katonda tuba twagala obufumbo obutukuvu oba bakugasa ennamirembe oba lubaga oba kibuli oba naye kasita abakulu b'eddiini babukakasa ate abazadde n'abazadde anti era abakulu b'eddiini tebayinza kakasa ee tebayinza kakasa bufumbo ng'abazadde tebaliwo webali nnyo naye abaana bangi ate n'abazadde bano hajatiza betu ate y'ensibuko y'ebizibu byonna abazadde bano balinamu nabo akantu ke bakozeemu hajati ak'omululu kakati bw'alabanga kamada alina kukasente omwana najja n'amugamba nti maama nti nafunye omusajja yani omusajja oyo ye kamada ye Matthew oba oba ye kamada akola wa akola mu revenue eh mwana ngwe musajja kakati mu revenue dadi ono mugamba dadi gwe mugambi naye simanyo bana kiza kati mama bwa omwana bwa tandike ebyo nga mama mga mwana ange tasola gan nze natandika ne kitawo wano ku zero na guno gwaka tata we yali ampadde kati ngena ku etulumi mwana kati gina nawe musajja bana tuzimbe musajja osanga na tuzimbe na ku nyumba tegera kati mama ono Na wayo mwana we kakati tiba nedda jenga bwaje tutawana ebyokuwa binabere ebyoluvanyuma oba ebyogenda mu kanisa olusa abaana bafumbiddwa basajja nga baboola amadiini nga madiini tegakwata naye nga beetaaga bumaali waliwo omusajja nga mukatuli kibulungi yayimirira ku magulu ge n'agamba omwana we ntitoletanga n'omusajja ow'eddiini endala naye olw'okuba eryo bumaali ono maama ono amusirisa bwati erebaga eyo ddala ompadde ekyokuyiga nagiriko nga taata yagani ddala okujja yamugoba n'omugoba n'agaana tondeta musajja atali yabaali bakatuliki tondeta musajja atali mukristo omwana ye n'alemerako nga ye omusajja gwafunye yali wa chachi ndala n'agamba nze n'okwanjula okusijja kubeerako era bakutwala walala embaga n'etuuka era ne maama teyajja yamugaba ogeza n'olisaba nenkulabayo ne ku mbaga tebakola ki tebagenda naye nentunula nnyo ng'omuntu akola ekitiibwa ky'amaka ne ngamba kannondooleko kasse abantu bano mbategeera bulungi bandi amaka mafu kati olaba lwaki amaka ago gafa ekisookera ddala tegali mukisa gw'abazadde ekyokubiri tegali mukisa gwa bwakatonda ate tegakoma ku ekyo butabeera mukisa gwa bwakatonda nti oli afumbirwa kyatadde ku mutima gwe ssente tetufumbirwa ssente tufumbira kwagala kuli ku mutima gw'omuntu gwe tunonayo naye oli ateekako ssente agende akole ki afumbirwe omulala n'ateekako kyaba ayagadde afumbirwe era buli lw'obanga ekyo ky'otaddeku kitegeeza obufumbo bwo tebugenda kuwangala era bwe munaabeerawo emyaka nga abiri kitegeeza ogenda kufiirwa otandike okwejjusa era nga betugamba abantu nga tubasomesa nti tumutera okubabuuza ekibuuzo nti lwaki olowooza tusoma ensonga eri emu yokka lwaki tusoma butakola ki butejjusa otyo kati tutuuse ku kibuuzo nti tukoze tutya twandifunye tutya obufumbo bulungi eri waggulu tuzze kusasula amabanja naye amabanja ogasasula otya mu bulungi obufumbo obulungi omuntu abufuna atya obufumbo bulungi katutandike ne ngajja tyo ajakikibirige obufumbo obulungi ekisookera ddala kubusoma otyo ddayo musomero
Fetwa soma soma dabani ya atekati nakavambita wati okuna obufumbo bulungi buli kintu kyonna kyetaaga okusoma hajati kakati wano fem heritage tubasomesa okwezuula bwe tubasomesa okwezuula osobola okufuna obufumbo bulungi kubanga n'omanyi omuntu gw'ogenda okufumbirwa kuba fem heritage tetugamba nti gwe jangu tukusomese wekka tubaletanga kilasi bw'ogiraba nti mulimu abawala n'abaki n'abalenzi kati emiramu egyo gye tujja tusomesaako omuntu mwajja amakulu naga nze nina obusungu bungi nina obukendeeza bagambye batya nga gwe weezuula gwe wennyini weezuula kati okusookera ddala okufuna obufumbo obulungi ng'oyagala obufuna obulungi bukunyumire osooka neweebuuza neweetekako ekibuuzo n'ogamba nti nze njagala obufumbo obulungi omulungi mufunye ntya era ffe tukugamba eyo atulaba ti omulungi asookerwako okufuna obufumbo obulungi yegwe atulaba gweatulaba alinga gwe toli mulungi gwe gwasooka okubeera omulungi omala okubeera omulungi obeerako n'ebintu by'oyagala by'otadde ku lisiti yo by'ogamba nze ndi mweru nze ndi musomi nina sente bwe ziti noba nina bwekiti ndi muyigirize bwe biti mba maka bwe gati ojja kubeera omuwebale nnyo kubanga naawe lwokolaki omanyi naye ekituleetera obuzibu okufuna amaka agateyagadde oba agatali musanyu okugafuna okutategeera nti kituufu ffe baani buteezuula era bwona amala okwezuula bwezuulemu n'ebireeta obunafu obunafu bwo n'obwetegeera n'omanya nti nze omuntu n'owangambira nkola bwe nti omuntu n'owangamba kino sibuuza oba okitegeera oba nze okukola waka sikola kati abaami bagenda ne bawasa nga batuuse ngaolwo ekyoba okwagala kiri kizze naye ng'amazima gali nti okuva ewaka ewaabwe abadde takola mirimu so ng'omukyalo ono gwagenda okuwasa alina omulabirira alina okuba omukyalo omwami omuki omukozi naye nga newaka ewaabwe mu butuufu ng'oluggi atalusaawangako nga taata wakeera ku makya n'agamba genda okutira wali John Bosco ajja nsaayireko wano oluggya naye ng'omwana nga mulina nemmotoka awaka naye ngaera mugitwala eri muosingibbe oba n'ajoolezaawo naye ng'omwana omulenzi oyo alibuliri yeebase oba okuvaayo n'ajjayo esimba wawali ayoze oba okitegeera n'abeera nga amunyumiikiriza emboozi tugamba nti omwana oyo singa aba yeezudde yeezuulira waka nti nja kuba bwe nti bw'aba alina kyayagala olwo ng'akyezuula njagala kubeera musawo alina okunoonya abasawo bakola batya bayonja bakola batya ebintu bya byorganize naye ye organizing bw'aba ng'ayagala kubeera musomesa kyekimu abasomesa bakola ki olwo tuli mu kwezuula eri kigenda kukuyamba tobuuza ayagala kubeera musawo bangamba nti abasawo bwabuuza omulwadde abajjanjabyeko percentage oba okitegeera kuba kati gwe kennyini kasomala okweteeka mu ttuluba lyoyagala noonya babikola batya bikolebwa bitya kiki ekyetaagisa oli abikola ye aba afaanana atya oluba weezuula tokoma ku ekyo weezuule ne gy'ova oli mulamu abantu baabwe bagamba nti kangeze tife munange waffe eyo omwana asooka bw'azaalibwa aliibwa teweezudde tewezudde kiki oli ne gwogendako tomutegedde era ebbanga lyomala nga tomutegeera mugenda kubanga muliwa geobusambattuka obumu bwobulira mu maka amaanyi ko tomanyi we gali obunafu bwe tomanyi we buli oyinza okuba nga oli muyombi kangeze omukyala omuwala ali eyo nga butuufu omwana akula muyombi era nga ne maama agamba nga nabaako bakakasa omwana oyo nakalala omwana oyo amwa ne bwaba atambula bw'ati n'omugenya ajja obuzi webale nnyo n'amanya ti omwana ono oba okitegeera kati alina omuzeebwe omuntu tukutunuulira butunuuzi bwe kuti ne tukutegeera by'oli kati omwana oyo aba alina okwezuula tibw'atezuula wano ne mubufumbo agenda kitambuza ate buli lwakitambuza kigenda mukaluubiriza kubanga lwaki teyakitegeera teyeezuula ajagamba bannange nkoledde omwami nga nkoze buli kimu ekisoboka naye ng'alimu obwa nalukalala buli bw'ateeraba ndi nalukalalatakkanaye kati mupurosesi eyo tagenda kwanguyirwa ate oloba naabakyogera n'olabira dda nti akitegeera naye tayinza kukyusa nze bwe ntyo bwe nnakula
Anti jeje jetugambo lwabata naba kwezura katsova mwebi ebigambo kwentu kunakula za bantu banji bangezeza ko naiba ko zeje banemedwa abamba gereza tamnezura omwaiza nokugamba ye yani bwesengo jombulirire nzengale mamonge yanzala yanema obochi laba kati oyomuntu abata naba kwezura era wabata naba kwezura kitegeza no bufumbo buno tebugenda mwangu ekitegeza abantu banji abavudde musumino ne bafane bavamu ekibetegedde gatibetegedde kubanga agenda nakati kwitwale nga kino agenda nafuna omwami musanyufu omwami nagule mmotoka emmotoka jaguze amgamba mukyala wange jangu otulwa no mumaso anse njagala mabeka jangu otulwa no mumaso obo kitegeera agezaako okumuleta era abamu abo bola banga atudde mumaso bafuka bakasiru Ninga atibali ne mwabyo bogera. Sembacho ogere ko kubanga twagamba bona. Nchimbo yagala okumanya nti abatambula mu motoka bafumbo. Mbo abafumbo tebogera. Ani agamba olo tebakwatagana. Kati yenjogere eriwo. Nchimbo olaba abanyumya mchala no mwami nga bali mu motoka. Abo ba mkwano baganzi. Eh anti olo kati bali betegera bagwa baline bibagatta. Kati ababatogera tebali na bikolachi bibagatta tebezura besanga bwesanze nti ndabika mazeko okusoma degree yange njikubye wali ajayajja omulanaga mati abana ba wali bona bafumbirwa nange kangende kolechi mfumbiwe te yezude yechiti kyayagala omwami gwayagala afana natya era fa okuheritage tutera nnyo kuba nga tukubira bintu ebi bododa kubira mu nyumba tukubira mu motoka ne tukulaga nti emotoka eyo ogiraba Bobo jietazi, mbubumbwa mwayo yonanga tujikukubide. Tukukubide anti, etisokera dala, manufacturer, yekatunda wafe. Ye alda wafe, ye manufacturer we motoka. Chitunzi, beba nabiba febano, abenja uro, beba tunde motoka. Kadata kata manufacturer, mu Japan. Aha, kati wano. Aha, kati kutugezako kugamba. Kati nene tubera na amateka. Mukama katunda geya sawa, gafu gaji. Obufumbo amateeka ago gugugola bagutukereza ku motoka gegola baga traffic tine woje gulira no nyogama tinze ne motoka yange ngeri mu manyago omusajja omukono omweru munanga agiranga kuyimiriza nga mugambe motoka yeteri ko mipira nga kuwane chipapulo agendo sisasule naye kwenyinyo tomente motoka teri ko mipira webale nyo lwachi kati bwe tujivugira abo e motoka yene tujibavugira mu ko burungi nyo nti e motoka yoyo ke nyini nga iyo yonna mu bulamba ye mukyala Karate wali wola basia ningibateka we mwe motokeyo jola ba ye mwami ene sobola kutula ya bachala abalala bonna abana mwe bali omono ago kati nebera na amateka agajifuga beba traffic girie somero butugena duiga amateka ya driving school kubanga era bo jibaloga makangende wali njikule Ngatomaze kisoma, kutoswa kisimbia. Kati, fenetuberanga, mwemotoke ni nebije vijogirako. Erina, esomero woyigiro jivuga. No manyanti eno pedo ya kusiba, eno pedo ya breji, eno pedo uboche tegira. Nitumanyanti eyo, emotoka driving school, fejetuwa nisanga driving school ya heritage. Okay. Ate, na inemala nekulange duwa lido. Tie emotoka ewewe wade, egenda mugalaji. Era eritegeye garaji ne garaji karate kolanga garaji ne kolanga somero aha ne kolanga service point era eritegeye ye driving school obo kitegera oyagala kuyiga motoka bajivuga batya kakutando ogendo ovuge motoka nga tojize ogenda gira mbochi odema begupone lwachi te wajisoma atenda buli wajiteka kukubo notajiwa bisanizo byayo ojja kuvuga muwana wali esiliko mulundi ogumu Ogamba metoka ya bachi na gule moto kambia na ye munange yantabula toko labi ye kolachi. Ye ya gala. Bati wajitegera bufumbo. Bwe bufumbo. Oluguru mulo simbula. Aha. Kati atene vera kono obubonero. Bwe tubera anga tulabira ko. Obutukosa mu bufumbo kwa fena. Yene tubuza nyisa. Tubera ya kabonero. Akala ganti. Egenda kuchama. Egenda kuchama. Ye indicator. Na asura indicator. Obo chitekila wakasula ka indicator ako. Na alaganti muna angeno chama na yewa na baboda. Agena na agira wali. Na alemera yu. Ayakala kuhise. Obo chitekila. Na ye kajia kalaganga. Na inga kutu chiteka kubiru uwe. Gatua chisako ya berozo. Kati atena mbubone robo. Sobolo kulonda yu mbubone robo yu. Ntio sobolo gamba. Waluwe bateka hampu. Nebakula ganti wanu waliwo hampu. Genda anchi. Mpola. Na ye guwe noja. Ila sinaka kutanda. Noja novuge moto keyo. Jota zudetu, wagenze musomero kujikolachi, kujisoma.
ulioko ujivuge. Chitegeza wanamena waka sozi, ugenda kujia, obu, pa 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 pa, ubuke. Nabali munda, beko ne waguru. Ate, bwe chita bachi, e wabe vene kuku. Olumu eto mene nukutumia. Ah. Obe chuke mirundi minji. Mufire na mu. Bwebufumbo. Bwebufumbo. Era bwebufumbo obo kazitobe nangu obo tege debu nungi. Ebi ebintu ebi batu wabo. Abasirika lebatu lotu gamba nga tugenze ilie na guru. Baga loku kebera amasoka. Amasoka laba nungi lete baruwa yachi. Ya amasoka. Wete gereze motoka nebiyo gendo kufuka. Mpobo nero kwebuli kuchi. Kongudo. Kongudo. Okwete gereze buru nungi. Mungosilo. Hey, wali waka mungosilo. Ako ukamanyi, ukamanyi, wali wewa ita give way. Aha. Hawona, wote gere, teka achere fukawo, elafo moja kwenye tejiva mire center. Tuku yigi, nizani tuku amandia, kawone lako, wekaba kaze, kagwa mutuluba, weri ti. Mm. Wali waba nanga basala, ako naku kabone lwekari, tisipa no mbamba, sinoza. No obuta isa, hey. Olo driving on shoulders. Hey. Oli nono umami. Nitechi hey. Kweta kisa kufuna mwami chi. Mulala. Oli wa mami onoli ingiza kumwabiji. Oli ya na wala. Oli kumulala. Kona iza. Kona iza. Kona iza. Kona mboba nga mzungu. Aha. O mzungu bae kwa atawe batu. O mchala yata mbladu nulide mkono kwa mami. Ya wale. Obo chitegele. Katife tuku gamba nubo mbubone do obuliko. Na obo kola chinene. Era kati singa obo ze oja kwezu ulaburu njinyo. Era ne tuku gamba kumoto keyo. Tokola nsobi, no ugenda gula moto kajota sobola. Kubango, nyoji kula kwa service. Ubo chitegira. Amafuta genywa. Kujia kubanga, ulimusaji ofune mituwaru makumi ya abijo. Ulimuchari ofune mituwaru makumi ya abijo. Ugule benzi. Ugendo ugule moto kaya benzi. Maintenance wayo, wamanyi. Bulichimwa chibiriko, bia amanyi, bia sente nyingi. Chitegeze jakula chi. Kule merida. Ugenda kule merida. Ezikirile mkubo, ojibire kwa dara. Oba siki, ogendo kule zino zisino traka. Ziko meri enene izu. Mpambu, wabu kule ngele. Uweba lenyori, mpe ata ogenda kumoto kajota kula chi. Ebebe no ino bitu nula, tia ina service, yoku jimente ininga. Ona asobola, tusobola kumanga, oli size ya VTs. Nga ato ogenda mumoto kayaji, oba kangezenga Prado. Size yo yeyo. Kala uu mwako. Mwako mkanda kwa gandu. Chimera uu mpola mpola. Mwako wako mawako. Wata. Wata. Antu kuchambula. Aonelaba kukala uu. Nebo waba no mutualo. Kakutusa. Eyo yu mwako. Oteka mwe. Ya chetu kugambe echo. Gwelwacho ogenda kumuchara. Tonezula. Gwe wajova. Tonezula. Chichichuli. Na ya ato ogenda kumuchara. Gwota sobula kukulabidida. Naku zino wali wenjo gira manyi. Bavubuka bagamba. Omchala omkaza alitu demanding obochi daba ebigambe ebyo kasamuliza gwali eya tulaba buli lwova mu ebigambe ebyo nti omchalo na alitu demanding kitegeza tewezula kirasiyo wagenda ku moto kajota wagenda ku moto kajota.